Abana bano mbakubire ko mbugalo. Eriba students, yes. Ebintu byamwe mukola birungi na ye ebintu bingi ebifuga talent za mwe. Bwe muna atambula na byo maso mujja kufuna mu. Bwe muna asala style etwala abayimbi abalala oba abazanyi abalala era na mujja kola ki ejja batwala. Talent efugibwa ekintu ekikulu kye bayita empisa. Bwe muna abana empisa mujja kuba kuje mulaga mulina talent wano nzirabye za amanyi aba radio mbalabye nzenkoledde radio for the last 20 years now na ye buba buguminkiriza na mpisa okulaba nti tutuuka ffe gye tukoze eki gye tutuuse mwebazanga abantu abalina ekitono ate ne bakibaleetera namwe ne musharinga mujja kubanga mufunamu nnyo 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 abakola ku radio Bastudent webogera Bastudent bino byammwe si byange nze mbimanyi abakola ku radio abagala okola ku radio ebifuga radio bingi consistency okulemerako kintu ky'amaanyi musaleewo language ogenda okozesa ng'ogenze ku mpewo ne bwe muva muvudde mu ssomero nga lino naye mumanye ki ekigenda okuba nga kibafuga amaloboozi okulaba nti otambuza buli kaseera n'eddoboozi ne language oba okoleramu kiba kiwoomu nnyo mukwano gwange Kapalaga nkweyanza gw'olina olemerako bintu bino naye ffe abamu byatulema abamu tetulemerako buntu buli lw'olemera ku kintu okifunamu tusabe nnyo nze ne mukyala gombya tujja kunoonyeza 5,000 tugigatte tujigate kusomero lino kyona kyona ogiteekamu ojja kiteekamu omanye nti omulema ne mukyala we baakola ki baateekamu abazadde mwebale nnyo mwebalire ddala abaana mwongere okubaleeta mbadde ntudde awo ati Mike nsobola mukolera ki nange nga bikoze ki bimbuze naye abazadde buli lwe munaaleeta abaana nga Kapalaga yasobola okukola ki okubasomesa n'okulaba nti atumbula ebitone tumusabire mukama amugaziirize ataagaziwe wano wabe nga tewakyakola ki tewakyamumala ate asobole okukola ki okugenda mu maaso n'okwefunira ekifo kyo eky'obwannannyini si byangu si byangu landlord yayinza n'okubaatuulira essaawa zino naye nga si byangu buli lw'obanga ekifo wawo emirembe gibaawo ate n'obwebaka bulungi nnyo so nkwebaza n'omukyala mwebale nnyo mwebalire ddala ne taata mulengeddeko awo yebale kusaba n'okuba nti muli wamu era mukyatambuza ekintu kino but students mpisa niwe munaava wano ne mugenda nga tolina mpisa togenda kukola ki kufunamu ba artists abato okuyiga okuyimba tekitegeeza nti olina okubeera n'abakazi 10 tekitegeeza nti enjaga egenda okulembera okukola ki okuyimba kwo nze sinywanga ku njaga naye I can even still sing so n'olw'ensonga eyo bino byebabalimba nti bw'oba tutamidde tojja kulinnya stage baba bakola ki baba bakulimba soosa kitone ebirala bijja kukola ki bijja kwereeta naye nga byonna mu byonna buli lw'obeera n'empisa ojja kulaba nga olina gy'olaga so ssebo director neyanzege okumpita okujja wano nawenyedde mpola mpola paka nasoose nno okubula nabuze naye ndoza nabulidde ssaawa namba muno paka gwe nakubidde naŋŋamba nti owaayi ate naye paka lwekoze eki lwentuuse tweyongera mu maaso okuba n'omwana wali omwana ono mpanga nja kukuwa emitwalo 10 naye akoleki is a very talented boy
bwe mbuzza bangambye nti atali muki ali mu video editing naye ate nga ne drama amusobolera ddala bulungi yebale nnyo yebalire ddala mpanga togwa nze maneja wo naye ngopa kuko okunneera webale webale webalire ddala director bwe nagagawala nja muweereza emitwalo kumi gikwongereyo mpola mpola kale neyansaba sibune bannyabo mwebali nnyo mwebalire ddala okutukkiriza naffe okubeera wano naye nga tugamba across the bridge there is no more sorrow across the bridge there is no more pain labemusi the sun will shine across the river and you'll never be unhappy again director tuyanza naye bannayo nomuyaya ayimba oweda microphone yogererako ngembo yes kristo mana katonda omulamu mwongere omukisa tweyanze nnyo mwami gombya badange mbalamusiza mwebale kujja nja sigenda kwogera kati naye wano ku brainstorm sebo tuina empisa tuina empisa yaffe eyokwawaadinga abaana abasinze era mbadde nsaba tukolera omukolo ogwo abaana abasinze mu buli semester tubawa basare bomwana semester dako asasula half nolwekyo nsaba abaana bano abenjawulo abasinze mu different semesters bagenda kujja oba mpeere report kitegeeza nti semester dako abajja kusasula half mu semester 1 tuyina Mbusi Richard King Rich Mbusi Richard Jari Mama Gizuri. Semester 2. Semester 2 tuina. Semester 2 tuina Nyazisima. Nga afubu tuko ubuntu. Semester 3 tuina Nava Sirie Sara. Vice. Your president wa fewa no? Girudi president. Bani we maksuma. Semester 4 tuina kubanga bagenda. Na ye, na nzengaze, nateka o ensawo kuyamba kwa mwana. Gwenda banti ali promising ne mwabanga siya asinze. Buli semester. Jewandi is a director's office atuwayo omwana omu basare era tugenda kuwa Namaga Elizabeth wow. Aliwa kama katanda Spice Diana Baninga modu same to you tuyanze kia Sebo tuyanzege uwebale na kuteka mubana okulaba nti asinze bane bemanya eno nebera competition neno je mujja si eno yoka musomero naye omukulu abayigiriza okulaba nti mulwanirira okulaba tulikasera mushaininga bizoro kumanga bibatambulira bulungi icyo sebo tuyanzege nange kankome wano akawe okalabika katandise okubutikira kanzireka so mukulu gombya Kanzire kandi ekyeggulo. Mukulu Sam Gombi. Kino banne mbadde nsaba munkubireko mu ngalo ez'amaanyi. Nze nganze kubanga mbu butuufu ngenda kukimuyambamu. Nsaba mukulu Gombi ongulireyo ekitabo eki. Kimu. Kya mmeka. Kati gwe. Ebitabo bya mmeka. Mbadde nsaba okusinziira omanyi twawula. Kino ekitabo nsaba okisasule ab'akakiiko kati nange ng'omuntu. Kitabo buli kimu kya mmeka ku market? Bali ekitabo ku market kya mmeka? Kya 15. Wano leero kituuze 5. Kale nguze 10 kabigende bisomesa abaana bano. Aguze 10. Bali tukikubireko mu ngalo ez'amaanyi nnyo. Aguze ebitabo 10 ndolaba nga asigaza change. Kama katonda. Era nfuna omwana abintwalira mu mmotoka. Neyanza neyanze. Kale sewo.
mukama kulembereza gore soti kubadongo zebu rutya rutya kambo bibi satu na utano mukama toyena na zezo kufuna bizibu mukama kulembere munango ziwezo dire dala abagenya abakulu ngabo lwachi tetu bayita Michael Muzze Samu akola bulungi Ninde nangi nsolo zeze bitabo Bambi omukulu Samu